abazze baliko emirimu gye bagatta ku ggwanga Uganda nga basinziira ku bukiiko bwa paalamenti obw'enjawulo abakulembeze mu kibiina kyabwe gye bazze babasindika okuweereza ate ng'ono nno takoma na Uganda wokka akiika ne mu paalamenti eya Africa wona butukwaniza okubeera nti otwegasseeko enkya lunaku olwaleero BBS telefina neyanza nnyo neyanzeege webale kumpa mukisa kujja ku programu eno ndoza this is my first time okujijjako neyanza nnyo neyanzeege balabe ba BBS balamusizza nnyo olabye babaka bano bye babaddeko n'okusingira ddala mu kakiiko ako banokoddeyo ensonga ndowooza zeri ssatu okuli okusiba abasibe mu budduku lwa poliisi essaawa okusukkaana mu 8 ne banokolayo abasibe bano okweyambira mu bubaketi ne banokolayo abasibe abasajja n'abakyala wamu n'abaana ba juvenile okubeera nti basiba mu kadduukulu kekamu kiki oyinza okwogera ku mbeera eno era biki ebiyinza okutereezebwa nga tetunabagenda ku mulamwa mukulu ogw'okuba tokimumbalirira ate nze nno ndowooza abuse of human rights and impunity, they are the two issues olina okudiringa nazo. Abapoliisi abo bamanye nti yesu omuntu etteeka bwe liba ligamba mukuuma nga tekitegeeza muyisa nga kyonziira. Amakomera mangi mu nsi gyegali omuntu ono abeera detained naye aba tafuuse inhuman. Era papasi y'okusiba omuntu aba it's like a correction facility nti omuntu ono agenda okuvaayo ng'akyusizza. Kati abapoliisi abasinga balina embeera egamba embeera we tumuteeka ebeera embi nnyo. Kati awo ndowooza kiba kisusse we kirina okukola ki we kirina okukoma. Tosobola kukwata mukyalo omusibe n'abasajja okiraba bulabi nti kimenya it's impunity. Kati ono yaba akikola mu ssanyu alabira ddala ne bwe bamutuusaako obwamulisa maanyi talina kyavaako oba talina kyabaako. Kwegamba for me I really want to think omuntu bw'abanga abasirikale bano basomeseddwa okuobservinga human rights kitegeeza ne human rights tezijja kukoma bweru wokka ne bwe banagenda mu makomera gye bakuumibwa abantu bano basobola okukola ki. Njagadde nnyo hona bonna mugga agambe nti a problemu yammwe musecuringa budget yammwe ku bintu ebitalina kuba bya poliisi ng'okuyimiriza bannabyabufuzi gwo bagukola era budget yaabwe ndowooza lwe bakola apiiri ewa President Museveni bamugamba twagala tiyagaasa amala twagala rubber bullets ezikola ki ezimala so nga ate focus yali badde okulaba nga improvinga living systems ez'abasibe naye ate bw'oba batunuulira nabo bambi baani abasirikale ba poliisi abo tobalaba kwambala cepa basula bubi. Kati ndowooza nabo olw'okuba basula bubi kubanga obuyumba bwa mama yingira Paul obwo waliwo bangambako nti babusulamu babiri families bbiri akayumba kaki buno obwo nti babateekamu babaloketingamu abantu babiri nga buli omu alina family. There is no way eyo embeera bwesobola okubeerawo ate ono n'omusuubira okuyisa obulungi abantu bano bwe bakutte ndowooza abajja kubafiirako but it all goes back to impunity. It all goes back ku kintu kimu nti eddembe ly'obuntu wano e Uganda tetuliwa nnyo kitiibwa. Okay, tukuyenza ndowooza ya mubaka Patrick Nsamba ekikulesa olunaku lwali okulaba nti tutunuulira embalira y'eggwanga ey'omwaka